akasera kano kankutusa kalipota yambera yobude omwanjizi Muhammad Kituso okuva mu kitongole kya gwanga kivunanyizibwa ku byambera zobude okusinziira ku alipota zetukunganyizaako weziwedde saawa ssatu ezokumakya galero Kampala yawezeza mimitazi musanvu n'obutundu mukaaga Entebbe mimitazi bbiri n'obutundu musanvu so nga ateri mu nsozi z'omukabale zibadde milimitazi kumi na nnya n'akatundu kamu obadde twekenyeza ate ku mbeera y'obudde nga bwe yakedde musyatu ebitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja nalubaale wabaddeyo okubwatuka kweggulu okw'amaanyi okwawuliddwa era ekyo kyaviiriddeko nekuba okutonya so nga ate ebitundu by'eggwanga ebyomusana gubadde gwakanga gukubakubamu era zigenze okuwera essaawa ez'omutuntu awo enkuba ebadde ekyatonnejja ddala mu bitundu bisangibwa nga okibizodde eri ku nnyanja Albert so nga ate ebitundu ebisangibwa eri ebukiikakkono bw'ensiatu era n'embeera y'obudde ebadde ya kizimezime twekenenyeza ekifaananyi ekyakakubibwa Semugenze ku Semazinga Africa kitweze nga omugongo gw'obuzito bw'empewo ogwakutusa okuva ku Serwanula mpewo ayitibwa Centena asangibwa eri mu Seguyanja Atlantic bukiikaddyo bwa Semazinga Africa gwasenvudde ne gusimbira ddala ku lukalo era ekyo kividdeko okunyigiriza omukubo gw'enkuba ne gusimbira ddala bitundu ebisangibwa makati ga Semazinga Africa era ensonga lwaki enkuba ekyagenda okutonya mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era bitukesako netulaba ate ku mbeera budde nga busobola okuba mu nsi yattu mu biseera ebyokumakya tusuubirawo enkuba okutonya nga mulimu n'okubwatuka kweggulu okusigadda bitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale so nga ate ebitundu ebisangibwa eri Kotido saako nawo makati g'ensi yattu n'eri mu Arua otusuubirawo olufuirize wabula ebitundu by'eggwanga ate byebisigadde tusuubira omusana okwakanga kukubakubamu okujjako ebiseera ebyoluggulu tusuubira era enkuba eno okulengera okutonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi abo nebuguma kuba ku sirisa sa 2027 mu kibuga kyaffe kikulu Kampala saako n'Entebbe so nga ate eri mutolola 30 Kotido 32 Kitugumu 30 so nga ate Arua 28 wabula ebitundu ebisangibwa masekati g'ensi yattu okugeza nga Nakasongola Mubende Mityana okuba ku 29 okujjako eri musozi omukabaale Auma ne Kisoro okuba ku sirisa sa 26 raba tugezaako netekerenya ate ku mbeera budde gasobola okuba mu bibuga mwebisangibwa ku Semazinga Africa atusobola enkuba okutonya mu bibuga nga Addis Ababa nga okuzodde eri mu Johannesburg so nga ate mu Lagos atusobola musana okwaka ebugumu 30 Kaira 36 so nga Beijing 22 New Delhi 38 Dubai 28 Moscow 10 so nga ate mu London 11 okujjako mu Washington DC enkuba okutonya nga mulimu n'okubatuka kweggulu amu nebuguma okuba ku sirisa sa 2021 ebisingako ku mbeera y'obudde ojja kugenda ku mutimbagano gw'ekitundu kyaffe nga bwe gulabikawo ku lutimbe lwa UBC okirobera bulungi weeraba